GOBA OBWAVU mugatari konfufu ne Rigo Paints. Rigo Paints, it's not just paint, it's personal. Sisinkano muwalo ono tendo nabudde mpozi kumulembe guno kuyinza okuyita ow'ebyewuunyo anti obutafaananako ne bawala banne b'abalenzi bwe benkanya emyaka abakeera okusosola enjala okwesaasira oba okutya okuswala ye ebyo byonna yabissa ku bbali n'atandika okupakasa yeefunira ensimbi ez'okwewerera n'okwetuusaako byonna bye yeetaaga nandibadde nga bakadde be balina obusobozi okumuweerera mu ngeri eyo omuwala ono tendo olutalo olw'okugoba obwavu mu bulamu bwe yalutandikako dda. Teri mulimu gutali gw'amaanyi ng'ogenda funamu ekirungi kuba bbulooka ey'ettaka ya 15 ate eyeegundi ey'ebbumba ya 2. Kati sente zinene bwe tuba tutunze bbulooka zino sente bazikwasa taata n'asooka mpaka ezange za school fees ne bano baganda bange abeera batannatuusa byabwe buli omu byavunaanyizibwako nembeera nga nsooka nembakuzange nga nabo ebyabo ebituuka kati ne musaba n'ebyetaaga ebirira nze ng'omuntu be naali agadde okwekolera nampa sente nengenda nembyegulira omulimu gwo ngwagalidde ddala kuba gunkoledde byenjagala era nkubiriza n'abalala okukola ki ogwenyigiramu tebanyuma mirimu ogwa bbulooka mulimu mulungi ekisooka tegwetaaga investiment gwenyini gw'okyetandikirawo n'okikola nga tuteeseemu sente. Gano nno ge maka g'abakadde be wano e Mugongo, kilomita 5 zokka okuva mu kibuga Kampala kugenda e Masaka. Tendo asomera mu siniya ey'omukaaga mu ssomero lya Mugongo Senior Secondary School, yasalawo okukola buli kyasobola okuyita obulungi ayingire yunivasite yeefunire ddigiri eyo gy'ayagala. Obutakonzibya oba obutakosa nteekateeka ze ez'okusoma, bbulooka atera kuzikuba ku wiikenda oba mu luwummula n'asobola okufissaawo obudde obw'okusoma ebitabo bye era byonna bye yeetaaga omwo mw'abijja. Bino byonna abikola kubanga bakadde be baamugunjula okuva mu buto nti ateekwa okwekolera. Mukadde wa Tendo, Saalongo Nkobe Robert, kino akyenyumirizaamu nnyo era awa ne bazadde banne amagezi nti nandibadde nga balina obusobozi obuweerera abaana obugagga obw'ensibo bwe bayinza okubawa kwe kubayigiriza okukola. Enkola eno ey'okuyigiriza abaana okukola ejja tuyamba nnyo omwana yennyini yennyini bw'aba nga ayinza okukola mu maaso gye bujja, obwavu ajja kuba abufuuwa mu ŋŋombe. Nze nayagala njigirize abaana okukola bamanye nti ne bwe ndiba nfudde mu nsi mirimu ne bwe giba gibuze egya gavumenti oba egye baasoma oba osobola okukola emirimu egijjo ku bubu baleme kwesigulira nnyo ku mirimu giriba egy'abaasoma kuba giyinza okubula. Nze nasooka kubonaabonako n'emirimu gimbuze naye ate saalinga bubi nnyo kubanga nalina kukola ki nalina kyenkola natandika okukola emirimu gino bwe giti kuba ne kitange ekintu kino kitange yakinjigiriza tuyigiriza nnyo okuba abakozi amanya nti omuntu omukozi mu nsi yalina okwebeezaawo yina okwebeezaawo nga tolina muntu mulala gw'okola ki gwewesigamyeko. Njagala okukubiriza abazadde abadde bakyalowooza nti okukola omwana okukola oba omubonyaabonya oba tomubonyaabonya naye oba omutendeka kikyaliba mu maaso n'okusobola okweyimirizaawo mu biseera eby'omu maaso nga ffe tuvuddewo mu nsi. Saalongo Nkobe yasoma era n'akaza ekitabo anti mu ssomero lya Mugongo Primary School yavunaanyizibwa ku bitabo by'ensimbi. Agamba tinandibadde Tendo kwe tusanze ng'akola ne bakulu be eryo lyennyini ekkubo mwe baayita era gye bali tebejjusa. Nina abaana abawerako, n'abawala abakulu n'abalenzi abakulu ate bonna basomye okutuuka gye batuuse nga sente tuzijjawa bbulooka kubanga basinga batuuse mu yunivasite ate nga nina n'abalala abayingira omwaka guno babiri bonna bonna era batuyise mu ki mu bbulooka. Ewange teri mwana tamanyi kuba bbulooka naye nga kikulu mu byonna kubayigiriza kukola nti omuntu ayina okukola tekigasa omwana omuwala ng'oyo oba abuliddwa kyakola n'akuba obwamalaaya nga asobola okuba ki asobola okuba bbulooka. Nabwe kityo Tendo ne bakadde be bwe bali bagumu olw'okuba amanyi okwekolera ate nga ne kyakola akyagala
tali mkwela likirira kona di university ena mulimerera olw'ebisale songa ate ne tata we teera likirira nti ayinza okupaala n'abamubuza buza olw'obusente obutaliimu. N'olwekyo mu buli ngeri tendo ebiseera bye by'omu maaso bitangaavu anti olutalo olw'okulwanyisa obwavu alweteeketeekedde bulungi. Oluuyi olw'ebitabo munyiikivu ddala ate ne ku luuyi luno olw'ebyamagezi ag'omu mutwe tabisuuliridde. Kati nze nga tendo njagala kusoma mass communication kubanga ngenda kubeera munnamawulire. Naye bwe ndifuna omulimu ogwo gwe ngenda okusomerera, mulimu guno eno nja kubanga nguteekamu abantu abalala abannyambako ne nsobola okubeera nga nnyingiza emirundi ebiri. Saagala kufiirwa birungi ebyo bye nkoze ki bye nfunyeemu. GOBA OBWAVU mugatali konfufu buli lwakusatu wano ku Bukedde TV ne Regal Paints. Regal Paints, it's not just paint, it's personal.